bino byogeddwa town clerk we Gombe Musoke Suleiman Kasim mu lutula lwa council eno nga lubadde lukubirizibwa speaker Habat Ensimbi nga abadde bayisa embalira y'omwaka 2024-2025 nga town clerk ategeezezza nga bakansala bano bwe bawaga abatuuze bwe bakulembera obutawa musolo gwa mayumba kyokka ng'ate bwe bavaawo nga babanja ensako yaabwe eya buli lutuula. Kino kiddiridde abamu ku bakansala okulaga obutali bumativu olw'engeri omusolo guno gye gusoloozebwamu gwe bagamba nti bajja baliko ab'emmundu ababawerekera kyokka nga kino speaker Habat Ensimbi alagidde kikome eky'okugenda n'emmundu mu kusoloza omusolo mu bantu. Bajjeyo amaanyi gye badde bateeka ku bantu gakkakkane kubanga bano abantu abawa omusolo bawa musolo gwa kukulaakulanya bo wabula si gwa kubafuusinganga bufuusinzi gwe n'oggala ekizimbe ky'omuntu olw'okubanga olina emmundu era okuva n'olwaleero Bannaggombe tubakakasa omusolo gwa kusoloolezebwa mu mirembe kubanga kugenda kukula mirimu gyammwe. Wano minisita w'ebyensimbi ku ggombolola eno Sseninde Ali ategeezezza nga bwe bagenda okwongera okubangula abatuuze obulungi obuli mu kuwa omusolo. Tukakasa nti emisolo wamu n'okubeera nga omwaka guno gwe tugenda okutambuliramu tugenda kubikwasa bulungi. Lunaku olwaleero tukakasa nti financial ya gye tuyingiddemu okusomesa abantu ku misolo wamu n'abaana batekinika abasoloza emisolo taddewo etteeka nti likukwasa kujja na mmundu. Ye Mmeeya Kasirye Ronald aliko byalambuludde. Emusobedde ngera wemuwulira mu Uganda yonna naye kisinga otuuma mu byonna abantu baffe abo baguma ne bakola ekisoboka ne bawa omusolo naye munnange gye tuguweereza ne mumala emyezi egiwera omukaaga ne mumala emyezi esatu mukyabanja musolo okuva mu central. Noolwekyo bitumalamu amaanyi bituongera emirimu egy'okusomesa abantu baffe naye nga tetulina basomesa te ku ssente ze tubajjamu naye ze tubajjamu zennyini nazo nga tezimala twagala okusaba buli avunaanyizibwa livyu ebeerewo mu ggwanga naddala ku by'omusolo kuviira ddala ku paalamenti kubeene omuloko gavumenti tuteekesa ebyo mu nkola ebyayisibwa paalamenti naddala ku nsonga y'omusolo.